Teke wawo. Wachiringa wachari wabaru wozi. Nti wakati mkutese ganya. Ama wanga gano gandhi jamwe chintu. Na yo mwana womuntu. Omuzungu natafira bwerere bwemage. Nti singa bano basi disikiriza. Obane bakanya. Ne babako we batuuka ne bakkiriziganya kubanga bisoboka abantu banja bakkiriziganyiza mu ntale z'amaanyi ne luno wabadde wabalowooza nti oba oli awo oluki asobola okubaako we lukomye singa abakulu bombiriri mwana wattu bagenda mu maaso n'okukkiriziganya waakiri emmundu esiriikiriremu oba oli awo n'olutalo lugwere ddala omu abeeko kyafiirwa n'omulala abeeko kyawaayo ebyo biggwe babinyumye mu byafaayo nti olutalo olwaliwo olwattisa abantu waakiri lwaggwa nga waliwo omuwendo omulala oguwonye kakati ensi zombiriri buli omu ajeewulira mu njogera y'ennaku zino bw'abadde lunaku lwaggulo eggwanga erya Ukraine abasajja be baasindikayo okulabirira n'okwenyigira mu kutabaganya amawanga gano gombiriri abakungu aba gavumenti ya Ukraine abakulembera mwente seganya ne gwange lya Russia unakulwe gulu bayogedde nga babulira emikutu gya mawulire wakati mukubategeeza nti ente seganya zigudde butaka bano bagambye nti egwange lya Russia liganya okukanya nabo kubyo ente seganya ne lyerabira nti olwalero wetwogerere ebigambo bino olutalo luno kafungula nkete nga bwe luli teruchatambulira ku nteekateeka ya Russia nga bwe gwatandikirwako luli mu ntandikwa teruchatambulira ku timetable eya Russia ate era n'amateeka tegakyali ga Russia ekitegeeza nti olutalo lwakyuka dda kakati ate deputy foreign minister Andrei Rudenko owe Moscow yagambye nti Ukraine ekikoze ekigenderedde okwejja mu nteeseganya gw'omulungi ampuliriza ezibadde zigenda mu maaso wakati mu kwerowoozaako nti baamaanyi kakati awo kyekyo kye nkugambye nti abakulu bombiriri buli omu olugala alusonga mu munne kakati gw'obireese naye gw'obireese kakati kino gw'omulungi ampuliriza kidiridde nti okuva ebbanga lyonna enteeseganya mu bwoleke mu kizikiza ne mu ngeri endala zonna ne mu lutalo luno lwonna gw'omulungi ampuliriza enteeseganya zisigadde zigenda mu maaso endala nga za kusimu endala nga za kutuukirigana endala nga za video kolo kakati ebyo byonna babitadde ku bbali ne bagamba nti kale bwe muli bamwagadde muli dda kubanga gw'omulungi ampuliriza President Vladimir Zelensky yeye nyini yeyayogedde n'agamba nti ekituufu wadde nga tulemye okukkaanya naye tetuzibye entindo zonna ez'okwogerezeganya tetuzookyezza ekitegeeza weeziri Russia bw'eribezzeemu ng'eyagala twogerezeganye eriddamu n'etubuulira olwo ne tulyoka twogerezeganya naye jjukira gw'omulungi ampuliriza ono Zelensky eri mu ntandikwa gye byatandikira mwanange nga y'omu kubakuba amavi nandi nze bannange njagala nsisinkana omusajja Vladimir Putin pulezidenti w'e Russia njogerezeganyeeko naye oba oliawo tunaatuuka ku nzikiriziganya naye omusajja w'e Russia neyeemiima omugagga oyo gw'olaba Putin neyeemiima era teyawaddeko mukisa na gumu pulezidenti w'e Ukraine okusisinkana bakira atuma babaka n'atuma ababaka engeri eraga obujoozi naye ng'ono yamusaba nti ate ku mulundi guno takolanga bw'atera okukola n'ateekawo ekimeezi ekiwanvu luboobooyirwe nnyini nti ogwe n'otuula eri ng'ayagala amutunule mu maaso ne mwana tukyaganye kyokka era ekyo tekyaganye nteekateeka kugenda mu maaso newankubadde nazo zituyidde kakati abasajja bano gw'omulungi ampuliriza ebigambo babisuddewo naye bagenze okubisuulawo nga buli omu atandise okukizuula nti Ukraine ekyamuyinudde kyavudde mu kibeere kubanga ekiyinula ennyana mu kiva ebyokulwanyisa n'amaanyi agalagiddwa ab'omukago ogwa NATO naddala n'amawanga sekinnoomu birabika bye biyinza okuba nga biwazeewaze eggwanga lino erya Ukraine okuba nti n'enteeseganya tebakyazifaako beesuliddeyo gwa naggamba nga beekwasa nti eggwanga erya Russia mwana wattu gye lireese lye livuddeko nabe njagala kukubuulira nti wakati mu bigambo ebibadde bitambula mu nteeseganya zino mubaddemu okulowoozesa nga Russia erowoozesa eggwanga lino erya Ukraine nti bwe libanga lyakutuuka ku nzikiriziganya naddala olutalo lugwe basaanye babenga babaako ebitundu bye bawaayo ojja kujjukira ekitundu ekyo Denbas gw'omulungi ampuliriza eggwanga erye Russia libadde likyogera lunye nti bwe wabaawo ekyokwogera kyonna
chine chutundu chomu chileke. Chokanga jukira Ukraine. Abadengana ya chogira lunye. Ntiendese ganya zisoboro kubawo. Nokulwana kusoboro kubawo. Chokate tuyi nzaya doku okwe kiridanya. Netuba kengerije tusese. Tukanewe chiba chikopo chataka. Ukuchue gwangiri ya Russia. Kakati binobuli omubye yekwasa. Russia ayagala Ukraine. Abeko chawayo. Ukraine tayagala kuwayo. Kwekulaga no ntibaganya okukanya era baawukanyenga babigu bagende kale kazivuge oba zivuga tetugenda kudda kwolu anasinga amaanyi yanalaga munne esajja kale no embeera bwetyo bweri abakulu mu nsi zombiriri bwe batyo bwe baawukanye chokangera ngojeko okuganti tebajja kuwayo taka ya dechikopo wechiti n'okukifirwa bakiwe gwange lya Russia era babadde bakangaza nakandi bwe kuba kubako kitutuuka ko gumunya mpuliriza kigwani de gwange lya Russia lisokeri je yabajasi bayo munsi yafe libajje mu kitundu kye Donbas libajje mu kitundu kye Kiev bakije mu bitundu byonaje bali Mwenye mpuliriza babaze wachiri webata andikila webali nge na kuzo mweza abiri musatu februari wa mwaka guno. Anti basimbuka Belarus. Kakati nga Ukraine ya gamba. Ntiwe kuba kutesa. Bando basokeba veyo bade Belarus jebava. Olo tulioko kutesa kanya kugende mu maso. Chokanga jukira. Ntinomu gagara wa Russia Putin. Nga na hivino tabi kiriza. Iranga ganti tutesa tulwana. Ere bangalio na miezi jine jukunu kiliza mwesa tu babadde batesa nenga kwa kuruwana kana kugenda mu maso tojukira necha abaddeko Azovusto steel mills e camp nyene kola amabati ne misumari ne bilingange ebyo babadde batesa abasajja babajeyo nenga olutalo olugena maso era abafa na bakoseka kakati era awo wenyini leka nkutandikirewo nkubulire nti n'olunaku lw'eggulogo mulunya mpuliriza tuvudde mu kukanya kuganye naye okukanya okwatuukibwako mu wiikendi ne wiiki eri eyaggwa ekibiina kya United Nations ne Red Cross ne bateesa n'eggwanga erya Russia n'eggwanga erya Ukraine mwana watu omuyigo no omulimu gugenze maso n'olunaku olw'eggulo baalabisenga balinganga motoka ezasukkidde ddala bbaasi nga musanvu Ziga mbibwanti webukere do lwalero nga nazo zirina abasajja abalwanyi aba Azov abali balemera mu factory eyebyuma bebajeyo njagalo kubulire gulera nakubulide nti bajeyo balwadde boka era bambi balabiddwako nga bangi bakikijjana bali ku minkekero je nyini bali awo tebetegeera abalala tebalina maguru abalala tebalina mikono abalala bomu zabajja kodda waya emitwe gyasala lerwe kakati bavuddeyo era okugenda okukakkana ng'enteekateeka weri enteekateeka yakoleddwa wakiri yazudde nti abalwanyi abakunukiriza mu bitaano awo be babadde bavuddeyo naye jjukira bano abalala ba Azov battalion abakyaliyo nga balwanyi bo bakyalemeddeyo kakati awo wali okulya n'okukomba ekibya Enteseganya President Zelensky owense ya Ukraine ayagala kuzitwala maso balabe nga ne bano bavaayo kyokka obwera likiribubuze era buli omuntu akwatibwako ajagala dda amatu naddala ab'enganda z'abano abajjiddwayo ekituufu bwe bajjiddwayo baatwaliddwa mu nkambi okuliraana ekitundu ekya Donetsk eno ye wali enkambi ekwasaganyizibwa eggwanga erya Russia gye baatutte bambi bano abalwanyi abakosefu Chokebi ebigambo bitandise okuyiti ngana nti abakosefu bano Russia yabajjeyo mu ngeri yakagenderere ka kubakwata n'okubafuula bannabuddu kye bayita prisoners of war abasibe mu lutalo naye ntera nnyo okubuulira ensonga zino nti bwe gutuuka ku mutendera guno n'olabanga omuntu omukubye n'omuwumiza omuntu ne gusala leerwe n'akutukako okugulu emikono naye ne bagikutula awo batokyayina musango gw'omuvunaana era akwatibwa nga mulwadde n'atwalibwa waalina okutwalibwa n'atunuulirwa okutuusa lwadde engulu kakati era bwe gutyo bwe gwabadde mu kulowoozesa abantu nti ddaladdala ne Russia bwatyo bwe yateeseza ne Red Cross ate ne UN naye okusinziira ku biriwo nti Russia teyakkiriza era teyakisinyizaako n'okubaako wadde w'ekisayininga nti bano bwe mbajjayo ŋŋenda kubabawa newankubadde ebigambo byayita nti okuteeseganya kwali nti bwe banaaba babajjeeyo nga babatadde mu ggwanga mu kitundu ekya Russia kyetwala ene Donetsk bwe banaamala okuwona
bagenda kuwanyisiganyizibwa abasibe abakwatibwa eggwanga erya Ukraine nga Barasha babakwate babaweeyo ne bano olw'okuba banaaba bawonyenga ebiwundu birako engeri gye bibisi mwanattu nabo bakwasibwe ab'obuyinza mu nsi eya Ukraine. Kakati omulungi ampuliriza ebigambo bizuuse nti Russia enteekateeka yaayo erabika yakukwatira ddala bano ebanyweze kubanga gwe omulungi ampuliriza bwe kitabe ekyo lwaki Russia egenze mu nsi yaayo n'ekwata kooti enkulu Supreme Court n'egiragira gavumenti eragira Supreme Court eyensi ey'e Russia n'egiragira nti ku ennaku z'omwezi nga 26 omwezi guno Batidde y'omusango era gwakuwulira ku olwo bagenda okuguwulira nti kooti eno esale eggoye omuwabu twali yasalirawo ebubiro oba ddala ekibinja kino ekyaba Azov Battalion ekirwanira mu Azovosto mu Mariapo nga kyekikyalemeddeyo kyokka era kyekikyusizza olutalo n'okulutuusanga we luli olwaleero kubanga ekitundu ekyo kyandibadde kyatwalwa naye abasajja bano engeri gye basimbye Nakakongo ekyusizza nnyo olutalo abajaasi abo b'olaba ne bwe batuusa obajja mu bano abalwadde mwana wattu baakubye emmundu etagambika ebaddeyo aludde okulabika kakati bano Russia ebaloopye mu Supreme Court nga eyagala kooti esalewo oba bano abasajja si batujju nti bwe banaabanga batujju nga kooti bwetyo bwesazeewo ebikolwa byabwe byonna bivulumirirwe era bisazibwemu bavunaanibwenga abatujju kakati jjukira bamaze okusitula ebikumi n'ebikumi by'abalwadde babyeddiza bagenda obbaloopa omusango gw'obutujju singa kooti enaaba erangiridde nti batujju olwo nno batandika okuvunaanibwanga abatujju kubanga gw'omulunya mpuliriza ojja kujjukirwa nti Azov Battalion yenu yatandikibwawo mwaka gwa 2014 era ng'ebigendererwa bya Azov Battalion yenu bagenderera okusimba ekiyinja n'okusimba Nakakongo ku ggwanga erya Russia eryali limaze okutwala ekitundu ekya Crimea ekyali kibbiddwa ku nsi eya Ukraine 2014 kakati bano babateekawo balwanyisa abayeekera abaali saidi yenu abaali besomye okutwala ebitundu bino babiwe ggwanga erya Russia ate naye Russia yennyini ebikolwa byayo ebyali bikolerwa mu kitundu ekyo n'okutuuka okutwala ekitundu ekyo kya Crimea nabyo babirwanyise kakati ne bw'olaba nga baakubye emmundu okutuuka ku mazeeyo bayina akantu kaabwe kadda baatandika dda okulwanyisa eggwanga lino erya Russia era balifuukidde akabizi kubanga tebakkiriza Russia kwegazaanya nkubuulidde ne nkugamba nti ekituufu ekibuga kino kyandibadde kyatwalwa dda naye olw'okuba nti abasajja bano babadde basimbye Nakakongo obwenkani ddaawo Russia enyumya mboozi ndala bino teyinza nabituukako ekitundu kiri ekirala newankubadde kati batandise jugobayo amaanyi gebadde eraze luli nga ssaawa yonna bagenda kuwamba n'ekikampuni kifakitole kino naye amaanyi g'abasajja gano galemesezza Russia okutuuka ku nsonga eyo kakati Russia kyevuddege na mu Supreme Court n'egandika ebaloopa eyo kebadde embuga singa kooti eno enaalangirira nti bano batujju mwana wattu kagenda kuba kaweddemu ne bano abawambiddwa bagenda kuba bavunaanibwanga batujju olw'ebikolwa byabwe ebigambibwa okuba nti bibadde bibi ku saidi ya Russia kale era kankubuulire nti ne bw'olaba obusajja buli obukwata mundu obusigadde mu kikampuni ekyo nga bulwana butedde butasamuka butasamwoyo bwamanya dda nti kano ke kakodyo kati nti singa kinaaba kiyiseemu bwe kiti mazima ddala UN n'eggwanga erya Ukraine bagenda kuba bagudde nga Russia ebakubye mu birowoozo ne balowoozesa obubi kakati bw'obuli bugandi tebuyinza kulekulira ne bw'oba ofa waakiri kabufiire gye buli kubanga mpaawo magombe gazza ng'embuzi eruma weesula anti ne bwe wanasigala nga walamu era bajja gisalako omutwe bagirye kandi nabwo bwagaanira ddala wate bugenda kwewaayo waakiri kabufe nga bulwana ne bajjajja baabwe ababusooka magombe baliga nti si butiitiizi okusinga okwewaayo mu mikono gya Russia ng'ate era kye bagenda bakola kyekimu kakati awo we watandise okukyusiza ebigambo ne pulaani ebaddewo nkugambye wali nga ntandika nti President Zelensky anoonya kiddako kubanga Russia bagenze okulaba nga kano akakodyo eyinza okukeeyambisa neewamba abasajja b'abandi mu mbeera efaanana bw'etyo neebakuba n'okubatta neebatta ababadde bagaaniddwa okufiira eri so nga babawaddeyo balaba
kubuli dinti no kutusu uruwa liru basi za suze zigomuka zinonya yaba abalwadde zibatwali nebo bali abalala tebakirizi kwa kuvayo gemateka goru taru kati ya ubayi nzo kuone lau kubanga Russia yeso mye okuganti ejaba koze sanga buwe ya gala kumunya mpliriza ebiyono bie bigambo biri mu lutalo na yera njagala nkubuli de ebila lebi kuata kulutalo saa kubuli de kusweden yenu negwanga area Finland ndi babadde kukawefube okulaba nga bayingira mu mukago gwa NATO omulunya mpulirize ebigambo byabwe bino n'okwagala kwabwe bandi koma kumunabo bandi koma kunjo che kakati olwensonga nti egwange eryattaki lyongedde okusimbira ddala nakakongo nga tebaagalira ddala kugandi bagenda kusalirawo egwanga lino baliteekemu ekinkumu balitereko tik lisobola okwegatta ku mukago gwa NATO. Jukira nakubulidde emisana olunaku lwajjo nti oyo aneegatta ku mukago gwa NATO aine ebintu by'ayina okutuukiriza. Kyokka ekisingira ddala mwaba abali mu mukago gwa NATO abaamusookayo tewateekeddwa kubaawo n'omu ayinza kuganti nze ng'anyi. Kakati twakira byenge gwanga eryattake lyo lyaga ndi lyaganya olwensonga nti mawanga Finland ne Sweden eno gye gabadde mu ngeri ya kyesirikidde babadde bawagira abayekera abalwanyisa baba abazoganye gwanga eryattake abalwanira mu nsi ye Syria kakati ne baganti kale mukadde akwasiza ku mmere ye katulabe we tunaayita onakulwe gulo lwagenze okuziba nge gwanga lya Finland negwange lya Sweden bete futefera babadde bakoze enteeka teeka esindika abakungu b'amawanga aga aba government bagende basisinkana abakungu mu nsi y'ettaki babanyonyole ensonga wabeeko wakiri ekituukwako egwanga lya ttaki lyabagaye nti temutegana president w'ettaki yennyini yake temutegana kuganti mujja kusindika abantu bamwe bajje basisinkana abantu baffe bye banayogera byonna tetugenda kubiwulira era tugenda kubala bakisiikirize kale nno butatawana nnyo temujja. Kakati unakule guro omuchara manga Darena Anderson no mkule ye prime minister owensi ya Sweden no mkule owe Finland Sauli ninista ye president wensi Finland bagami entibete futefu bobe njinyo bite kamwengato bagende basisinkane president wetaki resipi tayipi bamunyo nyore nsonga ababulire ddala lwaki ekimugano okubakkiriza jukira nkugambi ndi mwe byebayina okutuukiriza kwe kubeera nti eggwanga ne tewali gwanga nalimu eriri mukago gwa NATO erigenda okubagaana kati jukira empapula zaabwe baakuziwaayo kwosanja ezisaba bafuuke naye ekikyasibye kwe kulaba nti eggwanga lino eryattaki libasibidde ekikookolo liganye okubagaana nti nalyo lyerimu kubagenda okubasemba kyokka bino bigenze okutuukawo ng'era waliwo enteekateeka egenda okulaba nga President Joe Biden ne President Sauli Niinisita ow'ensi ye Finland ate saako omukyala manga Darena Anderson ow'ensi ye Sweden bagenda kusisinkana mu White House mu America olwo basisinkana omukulu Joe Biden yono bongera okwogereza ku nsonga zino kiki ekiganye kiki kye mwetaaga munaakikola mutya mwasazeewo mutya bano bagenda kusisinkana Joe Biden.